Nina kali kogereko kubanga fetutemya butemya. Eh. Bwe tutemya tufuna muki. Ekisooka amasu galina kubeera moist. Era bw'oliireko likanudde ne likala ogenda wulira nga liringa erisalaasala. Moist nze kannyonnyole baganda bange. Kwe kubanga mulimu otuzizi. Litotobaddemu. Liteka kuba bisi. Liteka kuba bisi. Eriiso teriteka kuba kkalu. Eriiso teriba kkalu. So kati okutemya konna ng'oggyeeko eko kati ag'amazzi galongoose enfufu eno egenda si galongoose. Olaba litemya. Ekitundu ky'owansi kireese amazzi n'ekyowaggulu kireese amazzi. Ate n'ebyoza bibanga wayipa. Bibanga wayipa naye ate ne bineera omusana eguda gy'omungi ogyazibirira. Ye gadiyo gy'olina. Ekintu kyonna ekinajja ekingi nga kijja kukosa amaaso kagobe mukka ogenda kukuzibirira. Waliwo obuuka oba bulabiriza butya? Kagwamu nga kali first. Kali very first ogeroge kakufuse damulizo. Era ng'oyagala omanya nti still eno defensive w'egaana amaaso ga releasing amazigo okufulumya akantu ako. Gayiwa amazzi ga flashinge.